chenda kubuli chikumi okubeeranga butuuka jebulina okutuuka biiznillahi tabaraka wa taala. Era ne tukizuula nti n'omwana omuwala taata ate yateeka omubuulirira amubuulirira era lwa nsonga ki eyo yennyini ekyennyume kyeri nti taata ono amanyi engeri gy'awangadde ne maama, amanyi bulungi nnyo maama byakola ki bye yeetaaga, tegereka bulungi byagenda okugamba muwala we nti bw'onoowangaala bw'oti nga maama wo bw'awangadde, kye kigenda okubeera nga nsonga nkulu era egenda kukuyamba nnyo okusobola okubeera ng'owangaala n'omuki n'omusajja biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Naam, ensonga esooka y'ensonga eyitibwa okuzannyazannyamuuko ne mukyalawo. Tolaba nti kasonga kali mayina, si katono nnyo, naye okuzannyazannyamuuko n'omukyalawo kimu ku bigambo ebisinga okubeera nga binene. Ye omuwandiisi w'ekitabo yabuuza nti ofunamu ki mu kusiba feesi ng'okomyewo awali mukyalawo? Tuli ffenna omukyala gye buva ne gye bulaga ayagala kulaba ng'oli mu ki musanyufu awaka. Omukyala bamuwa kuhaaga. Just of recent nabadde nina ensonga z'obufumbo ze nabadde ntereezaamuko, naye twesanze ng'obuzibu obunene obusinga okuva omusajja ayagala omukyala n'omukyala ayagala omusajja, naye ng'obuzibu obunene obusinga okuva omusajja buli lwakomawo awaka tavaliwinga bintu mukyala byamukoledde nabyamuteekeddeteekedde. Tegereka bulungi. Abakyala abo boolaba nga bwe nabagamba nti batwala obudde bungi nga batuteekerateekera ko n'okutweteekerateekera. Bajjukira liri etteeka Allah we yagamba nti waqarna fi buyutikunna wala tabarrajina tabarruja aljahiliyati lula, mutuule mu mayumba g'abaani g'ababbammwe temwejajamya. Tegereka bulungi. Babitegeera era ne babikwata. Bw'omuleeta abeera waki? Waka. Bwe babanga si be bano abagenda mu butale abasiba mu butale. Naye ffe twogera ku mukyala oyo omutuufu ali mu maka ga bba ng'obufumbo ali mu bufumbo obukkirizibwa mu bateeka amasiraamu era nga tegereka bulungi, tewali buzibu ettivi giteeka awaka, naye nayo agiraba n'agikola ki? N'asigala nga mu birowoozo bye alindirira mu ki? Alindirira musajja waakomewo wa awaka abeere ng'amwaniriza buki bulungi. Ogenda okutuuka awaka ng'essente zaabuze, oba olina ebikukyankalanyizza, oba waliwo ebikutabudde, n'omufuukira ensolo nga ye byonna byonna byozze nabyo si bye yeetaaga. Omukyala yaŋŋambye nti buli lwe ndeeta haaga bwe nti nampeereza omukono bw'ati. Awo aba ategeeza ki? Salamu aleikum. Buli lwaleeta haaga bw'ati ani aleeta? Omukyala. Omusajja n'aleeta omukono bw'ati kitegeeza ki ekyo? Jangu mpola.
Tulifena karegeza ki jangu mpola oba tokola ki tonsemberera akola atya era sembererani awe nyini wokikoledde nabagamba nti oba omaze okusala ebitundu tundu nsanvu ku buli kikumi ku mukwano omukyala gw'abadde ateeseteese ng'agulina embeera efaanana bw'etyo byonna byonna ebitiibwa byo omukyala tabyetaagako yadde akatono bwe kati talina kyetaaga ku bitiibwa byo tegereka bulungi tabyetaaga kuba tebiina kye bimukolera gwe tolaba bw'okoma wa waka omukyala tasobola kuyita kye bakuyita toyinza kudda waka n'agamba nti muggulire imaamu Sheikh Ahmad ewuwo bwakuyita imaamu ne bagamba muggulire imaamu tekisoboka n'agamba nti muggulire sheikh ng'obwa sheikh bukola ludda wa ewuwe n'agamba nti muggulire pulezidenti ng'ani akulimba nti pulezidenti oli pulezidenti eri abalala bonna naye gyali toli ki pulezidenti mugulire haradisa akomyewo nedda era bw'abanga akuyambye agamba nti mugulire kitammwe tegereka bulungi ekyogezesa ekyo kuba kukuyisaamu maaso ate kwesaagala olowooze nti aba akikoze mu mutima mubi lwaki akuyisaamu amaaso omuwandiisi w'ekitabo ekimu yagamba nti abakyala abo mubakwatirwenga ku nsonyi n'ekisa kubanga batuzaalira abaana tegerekese bulungi omukyala akuzaalira abaki yali asibyemu ebintu bingi mumakkati awo bingi bye yali ategeeza mu kukuzaalira abaana omweyambulira okuva ku lugoye olusooka paka olukola ki olusembayo ng'oggyeeko waliwo abasajja kino kankyogereko waliwo abasajja abazibwe ennyo abatamanyi kyakkola abadde ng'anaaba abadde mu kisenge ng'ayambala omukyala n'ajja n'akuba kkateni bw'ati n'akonkona n'akwata oluggi n'asooka ava ne ku byabadde ayambala n'asooka akwata oluggi luno n'alunyweza oba n'akuba kkateni omulundi gumu bw'oti n'ogamba nti ani oyo ogenda okutunulanga mu ki mukyala n'ogamba nti ngozze nnyo sookoddeyo neweebikka ttawulo eyo nsobi bassebo omukyala n'omusajja buli muntu akkirizibwa okweteera munne awatali kusigazaako kagoye konna ku mubiri tegerekese bulungi eyo nno y'ensonga gye mbadde mbagamba nti ensonga enkulu esookedde ddala tukkirizibwa okuzannyako ne bakyala baffe tulabye nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yazannyanga ne Aisha radiyallahu ta'ala anha era Aisha atunyumiza mu hadithi n'agamba nti yali nabbi sallallahu alaihi wasallam nga tunaaba naye ne olunaku lumu Aisha anyumya sallallahu alaihi wasallam bwe baali mu kunaaba amazzi nga nabbi bakozesa ekigambo kya kucyapula okucyapula mukumanyi nga nabbi agacyapula nnyo oba kwekola kutya okucyapula kya lulimi ki kya luganda nange sikimanyi bulungi aha naye ng'agadiibuuda akozesa mangi bw'ati ng'agakuba nnyo agazannyiramu nnyo bw'ati tegereka bulungi naye ng'ani azannyira mu mazzi sallallahu alaihi wasallam tuli fenna ali ne Aisha olulala yasitulawo ekyombo mwe baali banaabira n'akissa ebbali Aisha agenda okuzza omukono bw'ati
na kuata awatali mazzi kujira bwati nga tewali atenga sabuni ya mulimu ki mumaso tasobola kola ki kutunula ebyo byonna nga abikola lwaki muzannyo omuzannyo guno guleetera omukyala okuzuukuka n'okusisimuka n'okusisimula obusimu bw'omubiri gwe bwonna butuuke obukola ki w'obwetaagira oba w'obwagala n'olwekyo ensonga eyo ey'okubeera nga tuzannyamuuko ne bakyala baffe emu ku nsonga enkulu ezinywereza ddala obufumbo. Ensonga ey'okubiri yagamba nti ow'omukwano kagambo kalungi nnyo eri omukyala tokagayaalirira waakiri okakozese mu lunaku omulundi gumu si byangu nno tebitera kusangika era tebifunika kufuna musajja ayita mukyala kagaguwooma tuli fenna naye bwenkawandiika ku gwe mba ntegeeza nti gwe nina naawe laavu tuli fenna n'omala ogenda mu ssimu ya mukyalawo ng'awandiiseemu igwe ng'akutaddeko taata kamiyaati kubanga era ddala yegwe taata kamiyaati ate nga yaddidde ayinayo mukwano gwe ali awo just mukwano gwe nga munoobisangamu okola otya oyinza obutakitwala nga kikulu tekizitowa ekyo musajja omukulu tekizitowa ekyo era ndowooza otwala obuvunaanyizibwa n'obudde bwo n'oga nti n'omuyita n'omugamba nti sooka ojja otuuleko wano sooka okole ki ombuulire era onnyinyonnyole byatandika bitya hani yaani ono n'akunnyonnyola n'agamba nti oyo hani ye sheekha atusomesa ddalasa sheekha atusomesa ddalasa nze erinnya lye lyannemukwata ate asomesa bufumbo ne mpandiikako nti hani ate nga gwolikaani taata kamiyaati gwolabanga taata nakijoba nga lyerinnya eririko simanyi okira bulungi kitegeereza ddala bulungi nti ekiyinza okuva oluba luyombo ng'ekireetesa oluyombo naawe okimanyi nti akagambo hani bakakozesa ku muntu ng'omukola ki ng'era ddala naawe omwewulira oyaani hani tegereka bulungi n'olwekyo mukkirize bassebo abakyala baffe nabo baagala masimo gaffe okubeera nga balimu ebigambo ebibasanyusa ayagala nnyo ng'abadde olisaawa essimu kukameeza waliwo ekibuuzo ekyabuuzibwa ennaku ezo naye kyatwala obudde okukyanukula so nga nammwe enkimanyi mukyetaaga nti kisaanidde abafumbo okuteeka paasiwaadi ne paatani mu masimo gaabwe kisaanidde owulidde ansa eyo kikola ki kuki awo we wali ekibuuzo kisinziira wa tuli fenna anyumirwa nnyo nga olesaawo essimu n'ogenda okunaaba agibikkule nga bwakola ki bwayagala asooka alaba erinnya liwamukola ki liwamuteekako agenda okwesanga ng'aliko maama ate wano wabbali nga waliwo SWT kyekyo ekyo switi barakallahu fikum n'olwekyo baseruganda
abakyala baffe nabo baagala okubawaanako, tubawaaneko, tuzannyeko nabo, tubalage nti tubakola ki, tubaagala. Tegereka bulungi? Era kati ne tujjayo amasimu ne tugamba nti omu omu tulage omukyala wo kuliko linnya ki wano, muyinza okustajabu. Mama gundi, mama gundi, Aisha, n'ebirala ebiringa ebyo. Naam, naye nga kizibu nnyo ku mukyala okuba n'essimu n'ateekamu ennamba ya bba nga teriiko kamu ku bugambo nammwe bwe musinga okukola ki, okwetaaga. N'olwekyo ekigambo mukwano kigambo kikulu nnyo okukiyita omwagalwawo, kubanga ddala ekituufu oba omukola ki, oba omwagala. Ekimu ku biremesa okuyita omuntu mukwano ziri ensonga bbiri. Ensonga esooka kwe kuba n'omukyala nga si mukwano gwo. Salaamu aleikum. Okuba n'omuntu nga si muki, nze nkigamba bulijjo abantu nti wasa mukwano gwo. Towasa atali muki, atali mukwano gwo. Kubanga mukwano gwo bw'onoobanga oyitawo bw'oti, buli lw'otambula alaba birungi byokka. Ne bw'onoomugamba nti sente leero zikoze ki, zibuze, ajja kubeera mutumaina, ajja kuba mumativu n'ekyo, agambye nti falhamdulillah, oba zibuze kasita ggwe w'oli. Naye simanyi oba okiddingana emirundi esatu era n'asigala ng'akyali ku ekyo n'agamba nti kasita w'oli. Leero n'ogamba nti ekyemisana nti Allah yangeredde, tofaayo kasita w'oli. Ekyeggulo alhamdulillah okugera kwa Allah, naye kasita nuwendi n'enkya bw'otyo, takulinda lwakusatu. Era gambirawo nti jama wesulise. Tegerekese bulungi? N'olwekyo ekigambo mukwano kigambo kikulu nnyo eri abaagalana, era tukikozese nnyo. Ensonga ey'okusatu gye tutegeeza omwana omulenzi oba gye tutegeeza abasajja nga nayo ejjira mu kuwaanako ku mukyala, yogera ku bulungi bwe. Yogera ku bulungi bwe, empisa ze, omubiri gwe, omutima gwe. Nagamba nti ebyo biyamba nnyo okutambuza obufumbo. Omukyala yakyasinze okwagala okuwaanibwa mu nsi yonna. Teriyo omukyala atayagala kumuwaana. Ekyewuunyisa ku bakyala, abakyala abo Allah yabatonda nga naqisati aqilin wa dini, entegeera yaabwe, kino tebatera kwagala kiwulira naye nga kye kituufu, entegeera yaabwe ntono, ekituufu ntono. Tutegeera ebitundu kumi, bategeera kimu. Tutegeera ebitundu tundu kumi ate bo bategeera eki? Abo bategeera abo mbannyonnyolemu. Ate mbo kye balina Allah mu bye yabawa, yabawa akagambo ke bayita love, kali baakategedde. Ekituufu balina omukwano, ebitundu tundu balina kumi, ate ffe tulina aka kamu. Kwowasiza abakyala abawera bameka? Bana ku katundu. Era singa abakyala babadde bakimanyi, ekimu ku by'okulwanyisa bye basinga okuba nabyo ng'ate kigonza nnyo omusajja mukwano, love. Ne bw'aba musajja mukulu ng'alina n'envi, ne bw'aba muvubuka, ne bw'aba musirikale nga wa poliisi, ne bw'aba asuze emmundu mu nnyumba, ekigambo kye bayita omukwano kigujjisaayo emmundu
nojiteka uno mugamba hajjati nti yiyo tegereka bulungi omukwano sheikhe imamu omu yagamba mu bintu ebina yagamba nti arba'atu ya akulu arba'a waliwo ebintu bina bituliako ebintu bina naye ekimu mu byo yagamba ashahawa okwagala kuno okwagala kulya okutegeera okwagala kulya ki kyova olaba ffe we tutegeerera ebitundu tundu kumi bo bategeerawo kitya kubanga omukwano balina mu ki okwagala kwabwe kwali okutegeera kwabwe oba ategeereka bulungi n'olwekyo era naawe bw'abanga ayina ensobi gy'akoze omanyanga nti ono entegeera ye yeeyo yeeyo yakubalirira kugigenda mpola ekikulu ky'alina ayina omukwano mu ki kati omukyala ayina omukwano mungi ate entegeera ntono y'ensonga lwaki bakola ensobi nki nyingi ate nga nnene nnyo omukyala okkwata akambe n'asalako bba ebitundu ebyekyama tekitegeeza nti abatamwagala okusinziira ku bahth ku kunoonyereza kwenkyanoonyereza omukyala okkusalako ebitundu byekyama tekitegeeza nti takola ki takwagala nedda abisalako lwa nsonga akwagala nnyo naye takola ki tategeera ekibisazisaako kuba nti akwagala ki nnyo takwetaagako kawawa yenna oba kawawa kyeki takwetaagako baleebeesi bonna bw'amala okubeera nga tabeetaaga kati wajja afunayo omu bw'ati ye obwongo bwe muntegeere ennafu neemugamba nti ayina kusalako ki bitundu bw'amala obbisalako eddakiika waayi bw'atuula wali ng'ate yejjusa ng'alyoka amanya nti kikoze bubi ate kyembadde njagala sikyasobola kati kifuna olwako obugezi kakola ki kakomawo n'olwekyo bassebo ensonga ey'omukwano teyeetaaga kubeera nga tugizannyisa abakyala abo beetaaga okubawaanako kyembadde mbagamba nti ne bw'oba omulimba buki ate abakyala balungi abakyala balinga mwana muto tuli ffenna ne bw'oba omulimbye ng'omulimbye mu nnimba eyo yakumutereeza w'omukola ki w'omwagala mu layini tegereka bulungi tulaba mu nsonga zino ziri ensonga 72 ayina we yagambira nti omukyala wo bw'abanga abadde anoba naye ng'okyamwetaaga ng'omugambye amazima biganye mulimbe mukole ki mulimbe bwe kibanga kyekinaamutereeza mulimba adde engulu binaatereera oluki olimwetondera wayisa ebbanga n'omugamba nti kiri nno lwakukigamba naye nnali ngira ki nnali ndabanga ekituufu ogira ki ogenda tuli ffenna mulimbe asobole okutuula waki awaka tegereka bulungi ensonga ey'okuna abakyala ng'oyagala obutebenkevu mu bufumbo omusajja oyina okussaamu mukyala w'essuubi omukyala wo n'aba n'essuubi omukyala okuba naki n'essuubi waliwo ensobi ennene abasajja abasinga gye bakola kino kigenda kunnyonnyola bulungi kyembadde nkutegeeza nti osobola okumulimba waliwo ensobi ennene abasinga abasajja gye bakola ki gye bakola omukyala n'aggwaamu essuubi n'amanyira ddala nti tewakyaliwo alternative yonna n'amanya nti nkomye mpeddeyo tegereka bulungi ekyokulabirako mathala
bayinza okugoba omwana school fees. Ne bamugamba genda eka oleete school fees. Omwana akakasiza ddala nti school fees azijja wa taata. Sibaguli ne maama amanyi school fees ziva wani wa taata. Kati omwana nadda n'ategeeza nnyina namugamba nti linda kitaawo n'alinda taata. Mukulinda taata, taata n'okomawo ng'ekituufu byagaanyi ssente tezikola ki? Teziriiwo. Oba okyali ku kya school fees. Omukyala n'agamba nti ate n'ebizigo byange nabyo byakoze eki? Muli n'ogamba nti oba atoona entegeera ye yeefaanana etya? Bangamba school fees ate angamba biki? Bizigo. Oba okyali awo ate nassaawo n'ekira n'amanda gaagize eki? N'ogamba nti ekitegeeza bwe siimu nnyonnyole bituufu. Omulaji ati jangu otuule wano. Salaamu alaikum. Alaikum salaam. N'omugamba nti wallahi billahi tallahi. Ajja ati ntera okulayira layira. Atotera. Olaba ndayidde kye ŋŋenda okugamba maki? Mazima. Wallahi billahi tallah. Ennaku zino ndi mwavu. Nakutunuulira n'omugamba nti nkigamba mu mukwano ate kye nkugamba maki? N'oggyayo ne aya weetekolera. Subhanallah. N'oggyayo ne hadith qulil haqq walau kana murra. Yogera amazima newankubadde gagira ki? Ate oyagala nkulimba omusiraamu alimba. Wallahi billahi tallah. Nkubuulira kituufu. Essente ne sukaali gwe nasembayo okuleeta namwewola kudduuka na kati bakyammanja. Abadde akyali ku kiri ate n'amanya nti waliyo neki? Nebbanja. Essuubi ne lyeyongera okukola ki? N'omugamba nti ate nkugamba kino. Wallahi billahi talla nina mabanja. Gw'olowooza nti omunnyonnyola okuuma maki? Mazima. Kamubuulire hajjati ono ategeera asobole okunnumiririrwako wamu. Omunnyonnyola ebizibu bwe byonna. Nali nkola emirimu mukaaga ng'okimanyi. Epikipiki baaginzijjako, sikyalina pikipiki. Oyo omusajja yagenda mmanja 300. Nange bino sibyagala hajjati. Nange njagala okubeera nga tubeera bulungi. Naye kugera kwani? Allah tugeredde wallahi. Naye tugumiikirize Allah ajja kukyusa. Okitegedde? Kati olaba yo school fees. Wallahi eno taamusika kasanti ajja kugisoma. Buli ky'oleeta oteekako ki? Wallahi ng'ekigendererwa kumukola ki? Kumumatiza akakase nti wallahi ddala siwaliiwo ssuubi lyonna. Era naye n'akuyamba n'abitegeera n'amanyira ddala nti ekituufu tewa ssuubi lyonna. N'omulaga tewaliiwo gw'obanja okuggyako olina amaki? Mabanja. Oyinayo essuubi ly'omulimu. Tunaafuna ssente ezisasula. N'omuga nti wallahi ate sisuubira. Kubanga epiki gye nnali nvuga omusajja yagitunda. Subhana maliku dayan. Ekituufu n'amanyira ddala nti kati muli ku kisenge mukoze eki? Mutudde. Tegereka bulungi? Eyo embeera tereeta butebenkevu mu maka. Mu bufumu tekisoboka. Omukyala ayina kuwangaala na ssuubi. Ayina okuwangaala ng'asuubira. Tegereka bulungi? Funa engeri yonna gy'omuteekateeka mu mbeera abeere ng'alina ki? Essuubi. Amanye nti kati omuzigo tugulimu omwaka guno. Naye biidhinillah okusinziira ku musajja ono byandaze omwaka ogujja
twandibanga tukozechi ne wankubadde tolina alternative yonna. Awe nabagambira nti kikyamu emirundi gyonna omukyalo kutuma ekintu ng'ova awaka nagamba tetulina kino na kino na kino, awo wennyini nga tonnasimbula n'omugamba nti byonna mbiwulidde naye gwe nze nkwewuunyako kimu, oba totegeera butegeezi omuntu gwe nannyonnyodde ekiro kati nzibe bubbi nkole ntya, ovaawo ng'omukakasizza nti by'ayagala tojja bikola ki, akola atya, abisabaani, atalina maanyi, tagwa ddalu, omwana w'abendi wawasa waaki. Nga bwetugamba mu kitabo ekitukuvu Quran, fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah situla abakkiriza mumwe nabo byawo okumanya eddiini mu madaala. Wano Twahira Islamic Center Online School weviiriddi okusomesa eddiini yo ng'eyita ku mutimbagano, nga tulina kosi nga Quran mw'ogenda okuyigira okusoma ekitabo kya Allah mu butuufu bwakyo, ssaako n'okukikwata ku mwoyo, Tajweed mw'ogenda okuyigira amateeka agafuga ensoma ya Quran, Arabic language mw'ogenda okuyigira okusoma, okuwandiika n'okwogera olulimi Oluwarabu mu butuufu bwalwo, swala mw'ogenda okuyigira eswala n'obukulu bwayo mu Busiraamu, yasaruna mw'ogenda okuyigira okusoma, okuwandiika olulimi Oluwarabu n'okugatta ebigambo ekinaakusobozesa okwanguyirwa okusoma Quran, tafsir mw'ogenda okuyigira amakulu n'ebikwata ku ssuula eziri mu kitabo ekitukuvu ekya Quran, ssaako ne koosi ez'endala nnyingi ez'Obuyisiraamu. Ku Twahira Islamic Center Online School tukuwa amasomo g'okwe gezaamu asatu beddu, nga tugenda kusoma nga tuyita ku mikutu emigattabantu nga WhatsApp, Zoom ne Skype, ku ssimu yo ng'osomerawo wonna w'oba oli mu budde bw'osobola. Twaniriza buli kikula kya muntu nga tetususula mu myaka, nga tukuwa omusomesa oba sheikho wuwo akusomese wika, abasomesa baffe bakugu nnyo, ng'ate ebisale bisoboka okumanya ebisingawo ku nteekateeka eno kuba ku nooti 7 8 8 4 6 4 oba ku webusayiti yaffe www.twahiraislamiccenter.com. Twahira Islamic Center Online School, Learning Made Easier. Okumanya eddiini kye kimu ku bintu Allah by'asitula nabyo abantu kuno ku nsi, nga bwetugamba mu kitabo ekitukuvu Quran, fa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, Allah situla abakkiriza mumwe nabo byawo okumanya eddiini mu madaala. Wano Twahira Islamic Center Online School weviiriddi okusomesa eddiini yo ng'eyita ku mutimbagano, nga tulina kosi nga Quran mw'ogenda okuyigira okusoma ekitabo kya Allah mu butuufu bwakyo, ssaako n'okukikwata ku mwoyo, Tajweed mw'ogenda okuyigira amateeka agafuga ensoma ya Quran, Arabic language mw'ogenda okuyigira okusoma, okuwandiika n'okwogera olulimi Oluwarabu. Naam, alhamdulillah, barakallahu fikum. We tubadde ku kigambo ekiyitibwa obutamalaamu mukyala ki, suubi. Abakyala baffe bangi baggwaamu essuubi oluvannyuma lw'ebigambo bye tubannyonnyola, nga ffe tulaga nti tubabuulira maki mazima. N'olwekyo funa engeri gy'ogenda omunnyonnyolamu omuteeketeeke, asigale ng'alaba nti waliwo ki essuubi mu maaso biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Ensonga endala ereeta obutebenkevu mu bufumbo
yaze ne nga tuli babiri nze naye mubuzaamu ko nangamba sheikh nze wallahi simanyi kiki bakyala kye baagala wallahi omukyala oyo gw'olaba mmulabirira mmuwa buli kye yeetaaga okumanya nga mmulabirira sheikh nze making a sure nti buli weeks bbiri ngula peya yesuuka agula peya yesuuka ate sheikh wallahi ngula njeru kubanga mukyala wange mumanyi muyonjo nesibitegeera gula bikwatagana tegere kabronji nangamba sheikh wallahi omukyala oyo talina naye yeekwasa obusongasonga obutaliimu obutono nakamba nti kunaaba sheikh wallahi nga navudde awaka nga naabye omubiri nvaawo ku makya nga ŋŋenda kukola ne naaba omubiri ne ŋŋenda akolera mu katale nembeerayo sirina bwe nkomawo ne nfuna wuzu yange bulungi nensaala ishaai nampa ekyeggulo nenneebaka sheikh wallahi tuba tukooye inna lillahi wa inna nentunuulira omusajja omukulu nga nnyonnyola ngakala nnyonnyola ki ng'ate ye ali biza nnyonnyola era ng'alaba ensonga zakuwadde ziri genuine ensonga ye taka sheikh kati olwata abatala nga ye difendinga muwallahi mulimu byakoseka abasajja tebaagala kunaaba allah allah era ninako ekyafaayo kimu kyenafuna amazzi g'okunaaba omusajja akomawo awaka asanga omukyala agabugumizaako gali mu kadomola naye nga tannagatabulamu mabisi amulinda akomewo amutabuliremu amaki amabisi gali mu kadomola akafuna ki wuzu era akanaaba omusajja bw'atuuka ebyokunaaba byo ng'ekituufu tebiri mu bwongo n'amugamba njagala kunywa ku kyayi ekyamazima ng'omukyala teyafumbye ki kyayi n'amugamba nti tugenda tuyiye engeri yonna njagala ki n'amugamba nti amazzi mbadde nninawo agabuguma naye gali mu kadomola ate kaakunaabisa n'amugamba nti ntabuliraamu ago kyayi naanaaba enkya subhanallah agaali ag'okunaaba baagatabulamu ki niganywebwamu kyayi subhanallah wallahi nga bituufu abasajja bangi tebaagala kunaaba naye mukimanye nti amazzi ke kawoowo akasinga obuwoowo bwonna era ng'oyagala okumanya nti ke kawoowo akasinga obuwoowo bwonna gwegaana okunaaba weekuba obuwoowo bikwatagana akawoowo katambula naki namazzi banaimukkirize abasajja tunaabeko kino era abakyala gye bali kati bagamba seeka awo yongera okunnyonnyolawo naye ng'ekituufu abakyala tubayambeko bakaluubirirwa bambi n'ogenda gyali nga apetaiti efudde n'ogenda gyali nga teyeetaaga kulaba n'ogenda gyali ng'ekituufu ovaamu dulungi kati oli ensonga gyeyampa mbw asiiba mu katale talina nnyo by'abadde akola naye ng'atambuza subhanallah nandaga nti ye mukatale talabayo nsonga emunaabyanga kumayakyeyakozeeki
yanabye era abasajja bangi bakikwata nti omusajja anaaba omubiri omulundi gumu mu luki mu lunaku eyo nsobi si kyekyo tekiriimu haramu ku musajja kunaaba mirundi giwere esatu tekiriimu awo tegereka bulungi amazzi gakugula era gonna agakola ebirala ne galabika naye ag'okunaaba gano go gatera okubula si mangu gakufuna ekituufu tukole ki naye gwe n'otokwatibwa nsonyi mu buliri mukyala bwayaze obulungi ng'ataddemu ne design essuuka ze enjeru zagolodde n'oziyingiramu nga tokoze eki tonaabye ekituufu bino bye twogera si byakulimba abasajja tebagiraaki tebanaaba era gwe bwofuna ng'akadde obuuza ng'abakyala n'omubuuza mpolampola n'omugamba nti kiri kitya eriyo omukyala baawe yali tayagala kunaaba banga ddene nga buli lwagezaako okuba ng'agira bw'ati ng'omusajja atabuka omukyala kye yakola n'agamba nti bwe bityo bwe biri n'agula obudomola ne buwera kkumi buli lunaku ng'ateeka amazzi mu kadomola n'agateeka awo omusajja we yajjanga n'agatunuulira ono n'ayagala kummanyira n'agalekawo n'agenda mbuli neyeebaka n'enkya n'akola kyekimu naye nga buli lwajja omusajja anyiiga okusinga bwe yanyiiza ejjo kubanga amanyi ekigenda okumutabula kumugamba kukola ki kunaaba subhana maliku dayani wallahi tunaabeko tunaabeko madde nina gye nkitwala gye kikomya naye nkirese wandabye nga kijja kuweebuula nnyo abasajja musajja oli kye yakola kyali kinene n'olwekyo tukkirize tukole ki tunaabeko era bwe tubeera mu ddalusu z'abakyala abakyala awo bakubirawo n'enduulu n'ettakibiira ne bagamba nti seeka mubagambeko ekituufu tebaagala kugira ki kunaaba tegereka bulungi tunaabeko ekyo nno kimu ku byongera okutebenkeza obufumbo tukimalirize n'ekigambo kye bayita okusenya kubanga twogedde ku buyonjo okusenya gw'okijjawa nti omusajja asenya mulundi gumu buli lunaku saasenyeza ku makya ng'obuuza ekyo ekibuuzo era tetugaanye kituufu wasenyeza tukoma awo tegereka bulungi n'olwekyo baseruganda tunaabeko ate tukole ki tusenye tusenye ogenda eri omukyala eyo nno y'ensonga ereetedde n'abakyala baffe okugaana okubanywegera songa okunywegera omukyala kulimu empeera ate era kimu ku byongera omukwano mu maka tuli fena naye buli lwojja bwoti naga nti tuli fena bale tukkirize tubeere bayonjo abakyala baffe baagala okutulaba nga tuli baki bayonjo nga naawe bw'oyagala okumutunuulira noga nti alhamdulillah oyo ye mukyala wange naye ayagala akutunuulire ng'akwewulira agambe nti oyo ye muki ye musajja wange ekyo kijja kuba kitukoledde ddala buki bulungi biiznillahi tabaraka wa taala nga nva ku nsonga y'okusenya era nga gye nsembyayo olwaleero biiznillah okusenya omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama yagamba nti singa tekubadde kukaluubiriza bantu ba kibiina kyange la amartuhum bisiwak inda kulli salatin wa fi riwaya inda kulli wudu'in tegereka bulungi
singa sikubadde kubakaluubiriza naali bagambye ng'okusenya ku buli kiseera kya swala. Buli lw'ogenda okusaala okusooka ekkola ki? Kusenya. Bana empeera ziri mu kusenya mpitirivu. Omuntu singa agenda n'afuna ewuzu bulungi n'asenya, Allah n'amugerera tabaraka wa ta'ala n'afiira mu kaseera ako, emiryango gyejjana giba migule nga bamugamba oyita muguliwa. Lwakugira ki? Kusenya. Nolwekyo baseruganda tukkirize tukole ki? Tusenyeeko abakyala baffe. Bino tubyogera kuba byebitufu. Era gwe bw'ova wano ng'oggyeeko abali wano naye bw'ofuluma ebweru eyo tuli fenna, gwe genda mpola mpola omugamba kuba akaama. Ate abantu tebalina kisa na nsonyi. Olaba omuntu gw'okuba akaama ng'agira ati ateekawo omukono, naye era gw'osigala okyagira ki? Okyajja. Bw'olaba omuntu ng'agira bw'ati manya nti alina kyagira ki? Alina kyadduka kyatategeera buki, waliwo ekitamutambulidde buki bulungi. Naye gw'okanya kujja otya omutta, otta abantu. Tegereka bulungi. Nolwekyo tugezeeko okubeera abayonjo, tusanyuse oba tuwe emirembe abakyala baffe biiznillahi tabaraka wa ta'ala. Wakullu aamun wa antum bikhayri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.